abo opposition banga dene wade batugamba president Museveni arudde mu ntebe naye we ngenda mpuliriza amaloboozi kati mu bantu bagamba waliwo n'abo opposition abaluddewo nga mwami Museveni gesa wakati n'opposition tulaliko gambo wayo baddeyo mu pye bisanja bina gy'emyaka abiri kuba opposition tovuddeko era obadde ofuga bulungi ne tusaba otegeko koyo komuto kuba n'emyaka gyegyo tulabeko opposition omupya ng'omuwagidde yogera byonna bituufu abantu batabisogamba ebintu by'okulwawo bino emupya kiikirira ekitundu akola kinene nnyo ku nteesa n'entereza y'ekitundu ekyo mu nsi eziteredde era ziri ensi teziba na buzibu okusindika MP waabwe ebisanja bina mukaaga oba bina eyo gy'emyaka abiri mu butuufu gy'emyaka abiri kubakuba pulezidenti bameka babiri abaali mba pulezidenti babiri abanga buli omu amazeeyo ebisanja olaba nga Nancy ye yalimba Pelosi yalimba pulezidenti oba bana singa bana basatu okiwulira yalinga pulezidenti ndowooza nga bana okitegeera kakati ba president abo bana kwa mulimu abali bafuzemu ekisanja ekimu ba president abo bana be yalimu naye nga baba kya musindika abakolera bakola ki era nga ekitundu kyo kikiriza nti oyo yasaanidde okusindikibwa lwaki okugamba ensonga eno oyinza okulaba omuntu nka nkugereze nga Betty Nambooze bakireke madam teacher ddala nga muli kibiina NUP ddala nga muli kibiina NUP ddala nga mwagala abakugu bwe muyina okubeerako okwesigamawo ddala wawondabiza bwe nkubira mu ttooki senga osepensera Nambooze n'oliggyawo kizibu nnyo okusanga suitable replacement eyinza okugwa mu kaliba because Nambooze oyo ya Nambooze lwaki ali very unique mu bantu abaluddewo ye mukyala yekka ndowooza atafuganyangako ku bwemupi bw'abakyala abiisanya basajja ekyo kimu ekyokubiri era waaba asigaddewo ye muntu asobola okwogerera abakyala mu kibiina ekyo kyakubiri kuba abakyala abalala waliwo omukyala omulala alyawo baava kasande yo waliwo omukyala alyawo muddugavuddugavu mutonotono agezaako naye okuyiga alina waayiga waliwo oyo w'emitiyana omukyala omweru naye yali agezaako naye n'afunamu obuzibu oba n'alwalalwalamu awo naye si kyangu kusanga bakyala bali politikale shapu nga Nambooze ate ne dibeeti ze ng'amega basajja era yabadde mule nawulidde era ddala byakantambi ako nasoose kulowooza ku ndambe muna abefumitizi kitiibwaalyake basa abeeyita yagambye abeeyita kakati n'olaba nabadde enfudde kakati batunulidde omwami ono era ngenda kubulya ensonga egyo lwaki yabayise waatyo agamba oba bansuula mu katebe keyansuulamu omanyi Abedi Bwanika yakyasinze okuba era mu bantu abatayagala mwami Mpuuga Abedi Bwanika ali ku mwanjo Abedi Bwanika yakyasinze okuba Mpuuga ekigo ky'otalabanganako ebintu byenna Abedi Bwanika bye yavuga Mpuuga senga Mpuuga yakola kiri ekyali mu lukiiko lwabwe olw'ekyameeri senga akyali musajja era senga akyali wamaanyi senga tasongwa mu lugalo naffe senga tusayidinga naye era senga tumwanga kyakulabirako nti ono yaliyo n'avaayo newaddayo ono ono mukadde waffe mbyobufuzi wamaanyi waffe era senga buli asonga mu Mpuuga tufafagana naye era senga tugamba muntu naye akola ensobi ekirungi yeenenya kuba ffe bamutega akakodyo naye yakamanya okiwula era nze senga buli asonga mu Mpuuga kati omwambala senga twambalagana senga nfa naye kubanga abasajja abo ebirowoozo byange byonna byali bigamba nti bali straight nakakiraba njagala otunulira abayimbi bonna abaddugavu ababadde mbazungu abo oba bannabyamizannyo oba ki obalaba engeri gye bafaamu
Engeri gye bavuwalamu Kobe wamulaba. Kobe Bryant zi. Kobe Bryant. Enyonyi yo. Yerindegula ne muwalawi. Oyo yomu ku bantu abali mu nsero. Nga wakabi. Nga wakabi abali bogerwako. Aliya. Okiwulira. Naye nyonyi. Naye nyonyi. Okiwulira. Oli omuwulira mu kinaabiro mu mnyu abaddaana aba. Abalala. Michael Jackson. Omuwulira mu kinaabiro abaddaana aba. Nafuna ekizibu. Abatabadde bwe batyo. Genda ku Michael Tyson. Michael Jackson. Michael Tyson. Ye mulamu. Omukubi w'ebikonde. Olaba engeri gye bamwavuwazaamu n'okugenda mu kkomera. Era bya mukwano kwane. Kyokka neyagula ennyumba ye ng'agiguze lwa kwagala olw'obuwagizi bwe 50 cent. Ne lebo ze za Tyson nazirekako kuba buli kimu kyaliko lebo ya Tyson. Wamulya naye byamutuukako emabega kaawe yakadda dda engulu. Tabadde bulungi. Bw'ova ogenda wana yalikaawo bankrupti biti. Bw'ova okuba alakeri batuukeko emisango egimuvunaana gya 96 nti we yagiddizaawo wonna baali luddawo. Abakazi be yakwata bagamba be yakwata bakadde nnyo kati. Bakadde balabika bubi. Ekiwulira. Gamba omusajja abane b'Queen Dancer mu vidiyo obutunulanga malayika. Ki ekimuleeta ku bantu ba surviving alakeri abafaanana ng'abatwala. Kakati genda. Ku Michael Jackson n'ennyimba ze yasembayo kuba ng'alajana ku soza era agenda okuba ebungeza nti wagenda okwogera ebyama byonna so yazikuba oyo naye yafa niho ngamba abadde akabasanya obwana abadde akola so teyazikuba naye yayitaawo kaakati bw'oba otunuulidde abazungu bano omuddugavu ng'ayitimuse nkulayiri abamulekerayo akalippo era kabakajja mukwata neba Kanye West abo olaba Kanye West naye abadde akaaba emabegakaawo nebo beraliikirivu Jay-Z naye bagambye. Ba Jay-Z nabo beraliikirivu. Oprah Winfrey. Oprah Winfrey webale nnyo. Oprah naye ensi yonna ekkiriza ati Oprah bino bye tukola bino byasiyo bino. Ye mukazi akyasizza obikola mu nsi. Bagambye wa ku bantu batulugunyiza oyo. Naye bamwagala. Bakulekerayo akalippo abazungu abo naddala abaddugavu abali mu nsi zaabwe nga bayitimuse. Omanyi? Nana Hub Mouthwash Lidagale tufu Yenega kasamu kujanja mendo wa deza amanyo Amanyo gakuruma Bosaye chocha Obeji nyogo gaga sanyalala Bosanyo vamoru saisai Obu gaiza rudarumu Senyesa nana Na iwe gende ni zaba fere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sezo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yali mu kuzaala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi gyonna akabi obwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina mirimu nsangi bwa lugalambu ku bejjinja osobola okukuba ku namba ezo aliye wala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel kuoli ngabuli jo mande tubera ne namba emumu Ion the Press tutunulira biki ebikola amawulire mu mainstream digital media na buli wamu ensonga ezibera ku mawulire nyongero baji kuzatu batu siwako Almond Tower Enterprise Uganda Limited banafa bonga bakafulu ba real estate business mu gwanga Uganda genda wo basange wali nansana bakubire ku namba yesimu eyo jola bawansi Nana Habo Mouthwash, basawo bakamwa, ntegeeza ddagala ly'amannyo ly'olina okukozesa okusenya, gw'alina ekizibu ky'amannyo, ganyenyera, olya ebyokya, gakola weegati, osenya ekino kivaamu omusaayi, kwagala ne bannaffe abannana ku namba y'essimu eyo, oba okafunde okuva mu famasi kiriniki zonna kuli okumpi, naawe ali ebweru osobola okukatumya ne bakaweereza ku nnyonyi kayitako akadagala ako ak'amannyo. Haji Yasin Kizza, musomi wa dduwa. Ina gamanti gwali na bizwe byenja ulongo gezezaako buli bwamu
osobola okubeera nga omuwanayo omukisa n'omugezaako bagenzeyo bagamba bikola asoma busomeddwa ebintu ne bikutereerera mpola mpola nine nambe emu nambe emu buuza kuba kulaba abantu abana abatuwuliriza mbalamusizaako nnyo bosi wange Bruno Francis Bazibu wayuka nkulamusizaako kalule bibala nkutumiddeko nnyo muganda wange era omulimu gw'okola gw'amaanyi nentumirako Amini Musoke emirimu gyonna gy'okola gy'amaanyi ntumira ku abantu bano abatulaba waliwo bayita Aida Alvin Kauma nkutumiddeko nnyo Kyaterekera Godfrey nkutumiddeko nnyo ne Shadia Kenzi nkutumiddeko nnyo nkutumiddeko Sumaiya Najuma nkutumiddeko nnyo Najo Sinzira ne Shida Kajimu nkutumiddeko nnyo Teddy Namwanga nkutumiddeko nnyo n'abalala bonna abalala bonna Maria Munalukenge nkutumiddeko nnyo mwenna gye musinzira bannayo kutulaba mbatumiddeko nnyo abantu abasinzira mu Saudi Arabia abantu abasinzira Dubai abantu abasinzira Abu Dhabi mwenna mbatumiddeko nnyo abantu abasinzira Europe at large mwenna abasinzira America Canada South Africa Nairobi mwenna gye musinzira abantu mu Kitezi abantu mwenna abatulaba abantu be Busia mwenda banaye mbatumiddeko nnyo kale nambe ayo the press leero tulina kimmawulire ndaba mu bya Israeli wano bagambye mbu abayizi abagende Makerere asatu mu musanvu ku buli kikumi babambeerera research eno bagikoledde ku bayizi abayingidde ababadde abapya babadde asatu mu meka ababembeerera asatu mu musanvu ku buli kikumi babambeerera okusinziira ku Kayija oyo nno wa vision mbu bwe bakoze okunoonyereza namba si mbi sebo era ne bagamba babeeranga asatu mu musanvu ku buli kikumi babambeerera ofujjo ly'abaana b'ennaku zino nga batuuse Makerere eba namba era batemeeteme ne bagamba waliwo aba 19 ku buli kikumi abakozesa ebiragalalagala kubayingira ne bawaawo omuwendo omulala gwabadde gwa mmeka abo baba balina amabanja nga bali balina depression nga nnene akapapula nnyo kakati basanya zaala abalala hausi pate sebo watu tyaweza aya asatu mu omwenda asatu mu musanvu ku kikumi kumbeera gy'olaba abavubuka abata abo babibeera mu hausi pate babiyita bashoshi biki balina ebintu bye bakola awo bingi mulimu omukitegeeza babeekuumye basebanga ndaba Isirayiri yakubye ebbomu wano ebizimbe mukaaga ebyabadde mu layini emu era byonna n'ebisaanyaawo era bbomu eyo gye yakozesezza bagituuma simanyi banka biki banka basta nga bbomu eno bagikola okusobola okukuba okukwekula ebyokulwanyisa ebyobulabe babikwekwedda mu ttaka wansi nandi omanyi kakati amagye oba abalina ebyokulwanyisa tebazimba garaji biteekaawo tusobola okuba wano wetutudde nga wansi mayiro kakati kilomita oba mekezi abadde yazimba nga yeekweka wansi era bamuse n'abantu ba Irani jeno wa Irani omu n'abalala okubasimulayo bomu eno okuba kuno basa abantu bayitibwa Abayisirayiri naye bo bwe baba ne tageti kino batera kiyita collateral damage abagwa mu lubu olwo nga babadde sebalina okkubwa kubona omusajja abadde yazimba ebizimbe bino n'abiwa abantu ba bulijjo babeerereko bwerere nga ye eringa nga boye batera kiyita human shield Isirayiri egamba abatujwabo bagala jjo gendo bane bagenda ku katale ngaawo kwa kedi ne bazimba wansi buli lwojjo balumaga ate kulika abakola business za watabimanyiko so human issue yeyo kuluba bagambya collateral damage ne besanya ne bamusimayo ne muttaka je babadde je bamukubidde era bagamba nti bajjeyo bufififi abasanyewo wano president Museveni ndaba alangiridde misolo emikakali ku byamaguzi ebivebwa eriwo eggwanga ndowooza pulezidenti ayagalira ddala ggwanga lino oba ayagala bantu bakule byamutowesale byokka bwentyo kubanga China Town babireetawo juuzi omwoleso gwabadde kapeekera ye yabaddeyo ayagala tukulaakulane because okufuna emirimu olina okuyingira production factory zino zimbibwa anti yali kyagadde naye kulaakulana ng'ebintu obikola ogambe nti ababijje bweru w'eggwanga tebajja bireeta tobikola ate ogaana ababijje bweru w'eggwanga kye yasooka okukola nga yakajja kusula twalina industrial town in Uganda
ngatu jisoma ko jinja olira ko zisemboleza ni kakati gulwalero bannansi bagwa tobayamba bannamakolero atoga matino tubajja bintu bweru olwokuwa salimu sali yazimbya makolero ge yamaliriza ko katigali ya makumi ameka asatu tugende maso kakati goloza sali ayina gundi jasoro kusavinga bana Uganda bonna twa abantu bagenze tuka yabagenze bagenze TV yabadde ya bay okusinga ateje batunde Kampala abantu kibewunyiza akati obukodo mpisa ya sitani wanokusanyu anoyo omukwa agambi ebuno omwana muwala agambi nti obukodo mpisa ya sitani omwala bamuita shukurani wano wabe abayizi ba university wado no minister we bichi minister ayimirizo kulonda obukulembezo obupya mu kikubo chikwadi bagenda kulonda minister ndozo ne namyalo yatebe kana yejayo jawo nye byebyo nange nanda siraba sirabiryawo byamanyi kati waliwo amawulire president Museveni yagobye executive director namumyuka na ndoza nawo ebyobulamu anga esonga evudde ku kiteezi n'ebisasiro ebyo ebyatta abantu awo tujja kutunulawo ko tulina PDD ayogeza abantu ebiwanvu n'ebitono PDD abamerika manyi abayimbi b'ebulaaya abo mbagobe byakatinitine naye sebo waliwo abakikubanga olaba 50 cent nga n'owoobeera oli eri era omuwulira kati ba PDD abo bakikuba arakeri naye ebizibu byebimu ebyamutukako okugyako PDD kyeneewuunya abasinga bamuvunaana kulya bisiyaga ate bannaffe abava wano batera nnyo okugamba nti boogera eri ebisiyaga babawa obutuuze kati sinaba kukitegeera bulungi ngaono omwana yagambye papa sidi naye twamulabye papa sidi yagambye n'omusumba gwe yagambye nti munaye ondabiranga ddala neŋŋamba naye omusumba ono bamwetoloolerako nnyo kati mwami Museveni yagobye Dorothy Kisaka naye abantu abana abatuwuliriza njaga bakitegeere nti twali twogera ani alina obuvunaanyizibwa kw'abantu ekiteezi buli omu n'aleeta owuwe nti gundi alabika gundi alabika gundi alabika gundi n'executive director alitawona nze nabawa basatu nabawa Lord Mayor Lukwago mbutalina buyinza yisa yinza okuba tabwina naye ku bibuga Lord Mayor abaneewo ekitali kya Uganda bwebaga nti abantu bafudde mu kibuga olwogejjayo bwa kansolo Lord Mayor abafule responsible kw'eyo ensonga kulaba mu nsi z'Amerika meya ayogera gavana n'ayogera nga bamaanyi nga ne pulezidenti anatuuka kakati ne wabeerawo omulala gwe nalabye ne wabeerawo minisita wa Kampala minisita wa Kampala Yemisa omukyalo oyo Yemisa ndowooza waliwo omusajja ono ani omusajja kyofa oba yamyuka simanyi anti balina minisita full minisita n'owa state ebifo bingi nyo ebyobukulembeze mu ggwanga waliwo namyalo namyalo ate yaliwo oyo kakati minisita wa Kampala idi wa Kampala meya wa Kampala abo bonna balina okuba nga bavunaanibwa ku nsonga eno eyekiteezi kubanga ebisasiro ebyalangibwa mwaka 2015 nti wajjudde si 2007 2015 walangirirwa nti wajjudde 2015 walangirirwa nti wajjudde temukyasobola kwongerako kasasiro naye ng'okutandika okuyiwayo kasasiro oyo batandika muyiwayo 96 ekiwulira 2015 newalangirirwa nga wajjudde ne bayiwa okuva mu 2015 up to now myaka 9 nga muli ku kintu bagambye overdose okitegedde okutuka okosigala okipika kyali n'okufa naye njagala okitegeera okuva na leero nti abantu bano betwogerako babadde bafuna of course wetwagwiriddeako enjega eno gavumenti yasituse nengera nefuna obuyambi yeewoze sente ne bakkiriza ejjuwola ku lw'enjega eno yabaddewo
iranga sente zeyoze za kuyamba mu kibuga tetu cha ina otuwa kasasiro abantu bali beta go compensating abakitezi tucha ino kujye mirambo mutaka nebirale ebiringi ebyo munnange ne twewola sente za badde nnyingi twewoze milioni za dola bitano nkaga mukaga zonaga zijja mu kibuga Kampala nazonaza kibuga Kampala abantu bana abatuwola sente twali tuyino kubira ne direct ogendo sulu embwe fudde kubanga twali tuyino kulaba ani abadde responsible ku njegeno nawo ogendo okusaba loni mu banka ne bakusaba security aha kati bagamba we obukulembeze bwavaake ne mbeera we tuba tubawola mulina okusooka okubukyusa mutulage ani yali mu nsonga eno ani yalaga jjala mu buli ngeri mwai Museveni yabadde alina okulaga we yalaga jjala okuddizaako abantu mabega bategere dolo kisaka yali kamishona mu electoral commission dolo kisaka yali sekulitale yali akulira okunganya ebintu byakunganyizwa mu COVID yali sekulitale akakiika ako akakunganya ebintu byonna mu COVID era yawandiikanga nti batuwadde emmotoka Museveni ziri yasabanga mu mpe pikapu COVID funds yenna ye yamukunganya era bw'avuddeko wali yaliwo mu gwa kusatu ng'akunganya ebintu ebyo mu July 12 n'alondebwa ku gwa ED bwa Kampala eka abikunganya bulungi ndowooza olaba ebifo byayiseemu byakunganyiza ne waali awo mba ntegereka bulungi nkulaakulana ya supidi nkulaakulana ya supidi kitegeeza ono mwana waaboobwe mbadde banji kitegeeza akola bulungi omwana waaboobwe ayinza n'okuba takola bulungi naye omwana waaboobwe omuntu wakugamba ndi ofunye promotion zima nkunye kitegeeza ebintu obikola ono mwana waaboobwe kakati ali ku kiri nti n'azaala ekibi akiwongerera togende mba kitegeeza omwana waaboobwe abatagambwako kyova olaba mu kufa kw'abantu yafulumya statement nti mumanyi ebintu bye nkoledde ekibuga leero mugamba abantu asatu ka bafudde mbu bajija mu kifo yali tali nawiringi ku kivaamu etegeeza kyamukubye wala biyinza n'okuba nti sooka oveemukko tukuteeka awalala kuba kakati tusobola okufuna sente zino era ne be bataddeko babadde bali awo mu kanso tebabajje walala omu yabadde looya omulala yabadde wa byabulamu omulala yabadde deputy baali awo we batyo okiwulira kakati bw'oba otunuulidde tetwawola miliyoni 5.6 mu World Bank zino zasangawo essente ezaaliwo empitirivu kubanga omwala gw'e Nakamiro twagwewolera miliyoni twaguteekako obuwumbi 2 ogukola olaba ogutuuse omwala gwa Lubigi ne tuguteekako obuwumbi 6.2 sigwe ogwo baalaga gyozi nga gujjudde ogwa Lubigi ogwo guliko obuwumbi 6.2 ettaka liyengeddemu ate ne libikka ne bye baazimba kati tewakyali bwana n'ezo zaayita dda zenjogerako akatale ka usafi okamanyi kamanyi kayaka ebiti ako kafulumako budget mu state council obuwumbi 48 okazimba n'emiti wegityo bula keko kikafaanana keko kabumbi 48 akabeeyi akagabo kamanyi kagaba sikamanyi kali awo bulinga bwempe wempe kaliko obumbi 3.3 okazimba waliwo n'akala ke bafulumizako obumbi 19 kuba bafulumya obumbi 10 mulundi gumu gakuzimba obutale 3 kusinzirawo ngambi webanga enzimba kati sente zonna amuze twake sente zonna amuze twakewola mu World Bank n'ebitongole ebyebituwoze nga sente za City Council twakwewola miliyoni za dola 10 mu 2 bwe kekawumbi kamu akadola n'obukadde 10 byonna nga bya Kampala byonna bya Kampala naye nga ebinnya bikyaliwo sente zino okuba twamala zifuna n'endala ziri ebitaano n'okusoba oba 6 zaagenda dda mu buli ngeri tubadde tulina okufunayo Jennifer tubadde tulina okufunayo omuntu agenda okugobwa Museveni gw'alinako obuyinza agenda osooka okuva mu kifo tusooke tufune zino ebitaano 6 kubanga tulina okulaga nti ono yabadde responsible ku kino
kakati wetumujewo tulesono nete tusanyuka nyo ono yamusetu de busetuzi era mukumusetula ne sente zo nazo nezababendala bagenda kulaga nti olwokubanga kumulembo ka Jennifer Musisi okutangaza ku bantu nti site kanso yagendanga ne yesakira sente yonga yo obantegera kyenkugamba mumisoro kakati government we yayingiramu yalaba sente site kanso ze yesakira ne misoro gye yakunganya netegera obungi bwa sente site kanso ze kunganya kati government ne taking over ne kibaka olokubanga etegedde nti waliwo muki omulyo Jennifer Musisi yalaga government kanso esobola kunganya sente mmeka kati zino sente wezi kati wezi jibweri tebakyazi teka mu site kanso wezi nakola si wewe bagamba nti loko government yalinge eyagwamu amaanyi babubi kino wobo eriguru ero siwe gula edo zisonda na zijja kuyuwa ra akaunti ya government government yeli okekuwa okuwa batandika ekintu ekyo loko government sizona nezikwa obo kiraga kyenkugamba kakati olwaleero Jennifer Dollars Kisaka alajana nti nze mbadde mbagamba ebintu ngambi balaga nenga temumpaki temumpa facilitation kuba yajja kugamba nange wenzi kuganya nzibawa otutegedde nenze temumpaki facilitation kati yene ensonga eriwo yene gye tuliko ono akyusibwa okuva mu kifo naye bakyusa mukyuse era ojja kwesanga ne sente zino zonna ze baatwala ezayita empitivu ne bazibba bajja gamba ono yakola bubi mu ofiisi ye sente zagenda naye nga ate tebamwarestinze tebamuauditinze kulaga zaalaga wa sente zino ngova mu ofiisi tuwe ripoti sente zikozesezza otya zino zaalagawa zino zaalagawa which is ne bamujjamu balinga na bamujjamu nti kati feke tubye bwe tuti feka tukujja tujja kufunira awalala okay era y'ensonga lwaki bamujja ne kuza covid nga bamaze okuzinya gulula okay obyalige mubuze security nti ate yavaawo kati ebyo president baalonda asobola okubajjawo mu bantu boyogedde otadde mu lukwago nga ye waakalulu myaka etaano kati ye omuteereddemu ki kuba asiiba atugamba talina buyinza era naawe okimanyi sente tazikwatako lukwago kuba lukwago oyo lwaki muyogeddeko ennaku zino entalo weziri awo nemabegako baakuba ekikonde mugundi awo ku kesisi era nenkubira tooki yawo nenkugamba biripooti bino be bagenda okusoma bayinza kuba tebyabaddewo naye nga bazze kuzanyira abantu komedi kubanga abantu bano betwalonda bonnaye bagulika era mwe Museveni kyasinga okumanya ne ripooti era kati yakola ki teyaliiwo nga balinda Museveni yagisome nga bamazemu wa senti nga gabiddeko omuntu era agambu nasobye ripooti ye we yagisomye gye batatusomedde ye yagisomye oditajene gye yamulaze n'alaga wali ensobi kakati bwoba otunuulidde akakiiko kano nga bekatambula nze lukwago ngamba bwe nti lukwago yafuga Kampala emyaka kkumi ng'ali mu paalamenti emyaka kkumi n'etaano kati agenze gibwana mu State Council bwe baserabidde Haina ekisanja kye baamugobera ebweru nakyo kibala twamulonda ffe okay. Kakati olwokuba twamulonda mwami lukwago nze ndowooza kati it's a time okulaga nti mu kufuga kwe naye asobole okuteekateeka omukulembeze omulungi emabega we nga mwami Museveni afuze movement emyaka ana nga talaba wasobola muddira mbigere eno no challenge nene wakati wenjogero yinza obutagitegeera naye abanagitegeera bajja gitegeera ebintu bino bwe tuba tubireeta njagala tubeere kyakulabirako era nze omuntu ayinza okugamba nti wa NUP oba si wa NUP nze siwagira kiyamani nyanzi kujja kubwa mmeeya berutalondo oli wali mu KCCA kiyamani nyanzi simuwagira kujja kubwa mmeeya era eno challenge nene eri Bobi Wine obukosi nze ngenda kuba muteeka ku minzaani ndabe
ngechibina kisindika chiamani nyanzi nga chiamani nyanzi okujja kuba meya kubanga njagala tukole ebyobufuzi ebitalinga bya mwami Museveni chiamani nyanzi abadayagala bwa MP era bwe yavuganya ako juzi kati ajja kuba meya kati yasabye kwa meya chabadayagala ne chiamani nyanzi sigala wotudde tererawo bulungi tetukuyinako buzibu bera omukadde w'ekibiina olabiraawo ah munabya bufuzi omukube entebe ndi omujjamu atuleko katebaawo kiba kitegeeza bajja kunoonya bifo okay awo kiba kitegeeza bajja kunoonya bifo Chairman Nyanzi ng'otunulya ebigenda maaso mu kibiina oli mukadde wa kibiina osalirawo ekibiina osobola okwetegereza kino wetegereza kiri olulunkana ki ku bwagundi kuba Lord Mayor abo bajja kunoonya bifo ffe twagala entebe emu eri eya waggulu kuba yeefuga zonna tugibako ebirala bigiddirire kati twagala kukola nga Mwami Museveni nti owange yali wano owange yali wano owange yali wano kati eyo challenge nene eri Bobi Wine okusalawo ng'osalawo ku bantu ate abantu b'omanyi olumu mikwano gyo abala baganda bo naye n'okola okusalawo okw'amaanyi gw'omanyi mwami Bobi Wine oyo we yasalawo ku mwami Mpuuga Pulezidenti Bobi Wine we yasalawo ku mwami Mpuuga n'agamba nkugobye sinza kiwaako bujulizi naye nze kino nkimanyi abantu bokka abatuukirira Bobi Wine omugamba nti omusajja muleke musonyiwe balina okuba nga mwalimu n'abo bennyini ab'omunda sikimanyi sikiwaako saaliwo naye okusinziira ku ntegeera yange nti yakola okusalawo okwali okunene ennyo ku muntu eyali tasalikawo nga kikolebwa muntu mugezi aliko n'omwoyo omulala ogumutambulirako ogwa mitembo okitegeera kye nkugamba nga kikolebwa muntu mugezi naye ng'aliko n'omwoyo omulala ogumutambulirako ogusobola omulabisa eky'omu maaso era bwe yasalawo n'agamba gwe nkubuuse vaawo ayina okuba ng'ayina abasiniyazi ne mu kibiina mwennyini abajja ku ttebo ne bagamba kikyotukola leka mwana wange omusajja muzeewo oganda muno agenda kuyiwa ekibiina agenda kukola ki naye yali alabidde wala buno kyekyo kyennyini kyalina okukola ku bano bannyanzi betooki erabira ewala oyo ye mukulembeze kubanga waliwo kabaka omu yali Suleimani bwe yali asaba Katonda yamusaba amagezi na kutegeera ebirala byonna byamwongerwako kasita yasaba ekyo yasaba amagezi n'okutegeera era okumanya byamwongerwako bingi ndowooza ye nabbi yekka nga buli kintu akiwulira enjogera yaakyo ebimu gye lyali litambula ndisanga ensanafu nga zisala naye ye yawulira ensanafu nga zirajana mbuki ng'akyali n'agaba banne mwangu ye tugende ejje lya Sulaimu liiryo lijja ligenda tusaanyaawo ligenda tulinyirira n'aliyimiriza olunaku lulamba ensanafu nga zisala n'agaba zirajanye nga mpulira yatumanga ebinyonyi mu ntalo ze ne bigenda nga mbega ne bibega ne bigamba abajja abaliwe bati naye nga ye kyo kimugamba n'awulya kye kyogera yayogera na buli kintu kyonna ekiramu eky'oku nsi kuno yekka yafuna obuyinza obwo nti yasaba amagezi na kutegeera ebirala byonna byamwongerwako kakati bwe tuba tugenze ku bantu bano bonna be tulina lukwagaalage abenga mwami Museveni mu bbanga lyamaze mu bukulembeze ateeseteese ani asobola okudda mu ntebe ye oba obumanyi bw'obwesigaliza tebugasa nabwo lukwago teyateekateeka kakubuuza ekibuuzo kye ensonga eyo yennyini gy'oliko ab'opposition bangadde ne babadde batugamba Pulezidenti Museveni aludde mu ntebe naye we ngenda mpuliriza amaloboozi kati mu bantu bagamba waliwo n'ab'opposition abaluddewo nga Mwami Museveni
Yesa wakati no opposition tuliko gambo ayo bade mu pye bisanja bina. Ye myaka abiri. Kubo opposition tovuddeko ero badofu gabulunji. Ne tusaba otegeko koyo ko muto kuba ne myaka jejo. Tulabeko opposition omupya ngo muwagide. Yogera byonna bitufu. Abantu ataiso gamba ebintu byokuwawo bino. Mpya chikirire kitundu. Akola kinene nnyo ku nteesa n'entereza y'ekitundu ekyo. Mu nsi eziteredde. Era ziri ensi teziba na buzibu okusindika MP waabwe ebisanja bina mukaaga oba bina. Era gy'emyaka abiri mu buto. Gy'emyaka abiri kubaako ba president bameka. Babi abali mba president wa yabanga buli omama zeye bisanja olaba nga Nancy ye yalimba Pelosi yalimba president obaba bana singa bana basatu okibulira yalinga president ndoza nga bana okitegeera kakati ba president abo bana kwa mulimu abali bafuze mu kisanja ekimu ba president abo bana be yalimu naye nga baba kya musindika bakolera bakola ki era nga ekitundu kyo kikiriza nti oyo yasanidde okusindikibwa lwaki kugamba ensonga eno oyinza okulaba omuntu nkankugereze nga Betty Nambooze bakireke. Madam teacher. Ddala nga muli kibiina NUP. Ddala nga muli kibiina NUP. Ddala nga mwagala abakugu. Bwe muyina okubeerako okwesigamawo. Ddala wawondabiza bwe nkubiraamu ttooki. Sengo sepensera Nambooze n'olijjawo. Kizibu nnyo okusanga suitable replacement eyinza okugwa mu kaliba because Nambooze oyo ya Nambooze lwaki ali very unique mu bantu abaluddewo ye mukyala yekka ndowooza atafuganyangako ku MP w'abakyala abisanya basajja ekyo kimu ekyokubiri era waba asigaddewo ye muntu asobola okwogerera abakyala mu kibiina. Ekyo kyakubiri kuba abakyala abalala waliwo omukyala omulala alyawo baava kasande yo waliwo omukyala alyawo muddugavuddugavu mutonotono agezaako naye okuyiga alina waayiga waliwo oyo w'emitiyana omukyala omweru naye yali agezaako naye n'afunamu obuzibu oba n'alwalalwalamu awo naye si kyangu kusanga bakyala bali politically sharp nga Nambooze ate ne debate ze ng'amega basajja kitofu oyo ye takoma okwo nti ne wajjere baga nti madamu ticha yazo okwogerera NUP twajula nti ate omulala yandize kyakuwa kimala kimala bumazi kwa gamba ye ng'omuntu ajja ne defensive ye gyakuba eba yanjawulo era n'emabega kakati n'emabega wano mukyampu nganga bitandika okulaga nti Nambooze wanjawulo buli omu yali amanyi Nambooze agenda kuba nabambuga mbuga ye yavaayo sini ya pasoni n'asookera ddala yakwata nambe esooka nga tukuba penalty 5 n'oyimirira mu eggulawo eyo gimanyi yakuba eggulawo n'agamba Bobi Wine mutuufu kati kizibu okusanga omuntu omukyala ali ku level kakati ebiseera ebisinga obungi bw'otunuulira Nambooze nti tuyina abantu ekikanga ekyo tuyina abantu nga oweekitiibwa Nambooze ayinza okuba aluddeyo mu paalamenti naye mu NUP ya myaka ena toyinza ga tugenda kuyiwa abaluddeyo bonna abaluddeyo luli bayinza okadde bakulirana ku sayidi nfu nga bakalokoka okukola ekituufu mu budde bwakyo kale abantu abo abamu tubakola ki tubatalisa wabula tujja kulondamu betulaba nti ono abadde aluddeyo ate nga ne byakola akutiza bukutiza ng'akuba ku sayidi agamba yo opozisioni naye galago teguguka abaddeyo ebisanja bibiri bisatu nga akutiza abo abakutiza bonna tujja bajjayo kubeera waliyo n'abagenzeyo ekisanja nga tekinnaggwako twetaagamu basiniya twetaagamu basiniya naye basiniya bali straight era abo tujja sigala nabo tujja sigala ne basiniya bali straight abaaba bakwanakwana amakoona tujja bavaako ekyo saagala abantu bagambe nti buli aluddeyo tumujje buli aluddeyo tulujje no tusobola okujjayo aluddeyo naye ng'abadde akuutiza ng'akuba tegummuka tujja kulekayo basiniya kubanga mu paalamenti ng'oyingidde kikakata nnyo siniya okugayidinga nti wano tukikola bwe tuti gundi bagireeta bwe bati okitegeera enkola ya Madrid
Wobo jao Ronaldo, jao Kroos, Modric ojiro mulekawo akuzeba na balala. Sizoni emu. Ochulia ne Kroos soko muleke wa akuzeba no Madrid age. Ngundi agenze Ronaldo naye ba Kroos bano ba Modric. Soko balekewo. Omanyi Madrid iyo njagalo tuliengereje jao abantu bayo. Ochulia aba balude e bajawo na kitibwa ba. Wejirawo Sergio Ramos, Machero. Abachi akuba mulungi. Ochitegera. Na yenga bagamba katutegekewo. So ada nawe yakajja tubenda bakajaga bakazibe basi bakagabo ono wenjeru kakati o makuri morinjo yaligiza ko sub namukolera ko naye sub kati ba Vinicius bana ba Vinicius junior bagende okuja wade basamba bulungi ne ba ba machuwa lingira kubano Modric yes ba Modric kubanga ganala wo musaje wakuba mu pasi ye kibalia nala wanaga ah okitegera morinjo yaligiza sub awa wakaming zao ya kubagumune kujita na mujayo. Naka mbona atenda hingi sabi. Ya mugambi binanga. Notes ya muadeza abuere. Yomola amita kade special. Itegeza nawe ya kajia. Wadendibeti ojuli nata opposition ya waludeyo. Oh so mbona kubanga waka ingi. Rafine tukumira wewe tuwe tukamba. Oh kazi mbashiri mama la wago tualita. Wade wakamu ingiza. Eresi chateka. Mwe ya kajingira yenabe na mulunji. Kwa kazi mbashiri baka ingi. Eh baka gawo. Bakagabo bakayinga. No no we good. Sagala abantu bachera bile. Kubanga wogenda uno gamanti. Bonna baveyo. Bonna baveyo. Bakagabo bakayingira. Bakazibe bashiri bakayingira. Mukoreka Jose Mourinho the special one. Nera bache batukoze. Oli moto. Ontegera. Tuino okulekawo abensa. Kubanga omuntu wechitundu taina kunyigirizibwa. Ti MP kubanga abantu bakiriza ntiba MP babeerondera. Ochitegera katweba mulonda najja bwalate sebitegedeke kate china kunyigirizwa cho nambya nabe abufuzi mpyo kubera mu parliament emyaka ago kastaba nga asobola ne banna kitundu ekyo ngabakiriza nti byabate sebe bamutuma ne senga abera straight wakati we kibina ache nabantu bacho tabana tabu kale tubadu kyali awo mu Eye on the Prize wano bunai nga omukuru mukaku ne mabiki bavayo bwanto ogoba yimirira baina mu kitundu kyamwe kino makindye ndoze bakubola okungana nga bagamba twamufunye twamufunye biri abiri mu mukaga mpuga ku ballot paper yajyo kukwatira ebirowoozo byaffe Bobi Wine tumujeko obuwagizi bwaffe tulinda mpuga kyaddamu mpuga nga ddamu bananga abo mbamanyi eramba tegeera bulungi nja kubalaba togereko nabo akiriza takiriza soko okubireka otocha akati ku bantu ba SDP DP block ba DP block abasinga obungi betuita faded politicians tebayina kiddako politically kalya ya mukakwiriwa gwa badde mu politics gwejimbulire gwembulya nti yali abaddeko wero chiamani 5 chairman mu kitundu kino mbulira nti mukaku yali abaddeko MP we kitundu kino tabanga ko kansala kweli wabako mawo ne masemba abadde kansala nenze mbuzi za na bubuza simanyi sijukira mukaku nga kansalo wawo simanyi kaka mba yali bungereza mukaku je yavo okudda mu bintu bi aha kakati mukaku afanana ekikonwa Nenge chikonu echo cha muti andema chikonu ate chiba cha buloka nte chiba cha buloka chokka kisobola kubera echo muti nenge muti ogwo mutubo omubisi ndio muti banga mubisi ogujayo nolo kwa gukwata amazi manji na amasanda nobwo guteka muliro nti nobwo guteka muliro inzo kujja nga kuganyo kwa kanga chikonu kakati wokuteke bali nolowoze wali nachiza wange naone wajida muno uchivumbi kachukola chechimu kireta masanda manji masanda na tichaka kakati ya mukaku kakati mukaku ari amulengerere eri yala baluku sajja yogera nenga mutuba mubisi amulaba waliwa bali ala baluku na yagendo dulo ndawalu ya doga bade manyi ndese kasana kabaka bisi kaka nenga mutuba mubisi bano bamukaku banonya yo kasente omambi obadde nga yikubira tochi
bamuka kubanonya yoka sente ojja kumbuza wa ewa mwami Museveni kuba bano bakozi be kuva date bakimanya ngeri jwa mujja mu sente campaign yegenda kutuka Eche kisera kati bogere nti fono tumusobola kubanga basoka ko bako bujoli zindi fa ba mukola kali kali kangubuzi okambi banonya yoka sente wa mwami Museveni awo te tiba jangu kugamba nti no tujuse tuli beni arebo bagukuba wati abo abantu bajja kufuna okay Museveni akakundika nale mukaina bananyini ko lwa mina wa bright ba Salim Saleba Museveni abwe batyo basamu kutesa bani kakati bobere eno eno bewako bano obujulizi nti ono fetu amukola nkola za aba promoter basano mugamba twamukola tukimanya nti agenda kubera kusaidia fenga tuzanya dingi dingi dole fena tetwategera naye akasajja katuchukira katuitamu kubanga ye proposal je bayino teka ku table katiko bagamanti twamukola mayimu ayi Museveni alimbika oyinzo kwa unya badabe itabwe bamageze ngiri je bamulimba mu mujja ko sente nziswa bawa de 10 abamu Abeita ayo magezi. Kuba tubaenda gwe bagawa. Ari na yachi baji te bagamuwa ya bawa. Na ina sigalaga basa sulandi bayu abo magezi. Kakati beberimba. Oba ye yerimba. Oba ye yerimba. Alaika yerimba. Ha nabo benyini berimba kwa bachimanti bayina gwe bagawa. Kuba mwezi we gugu wako ngabagamba fetu kuwa magezi uri bayu abo magezi. Kati bagamuwa. Karate oluma bagamba nzo kuba ebanonda. Sirinyanga yo era sidanga yo adomula ba kati owa wagamuwadi kati bwo batunulide ebintu bino bye nkugamba mwami Museveni bano bamukaku ba ono yani omulalo mabike nabalala babwani kasitole kati olwalero mabike nga ise machindi oba mukaku aina soka kugamba kwata muzinda lunaga banaye munda beyenze mukaku abantu bayinza obutamutegeera hani amimani omuntu atali kukigenderwa kyabantu omuntu yali ko yemupinga babike omuntu atali kukigenderwa kyabantu abantu bakujjako mangu ebirowoozo ne babikujjako njagalo tunulire honorable Derrick Nyeko omulabe ngaze emachindi nga ayitamu buli muntu namumanyi ka honorable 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 kino honorable nkola bwete olayo kubanga ali kusaidi yachi yabantu kati waliwo munono omulala sewanjana tuchalia sewanjana naulira mwamugoba ne kazindalo lumwao ne wabera mu chivuta chalia mulala bamugamba wasaininga nti bana ndi wobato na saininga kakati donyonyola bwe kitu bwikibera omuntu ale kusaidia ate agenda okujja mu bya bufuzi bino yali wa abantu akola sports ya lumbaulire tunulide mukako bwobato nide mabike nakakudi kaba kabagenderako bano babadde ku budget era budget ensuera yo kukisenge yangambye baadde bafunyeyo obuwumbi busatu bakola accountability twakuba olukiiko babadde batandisa accountability yaabwe yokusasanya obuwumbi obusatu kuba bagenda sabayo endala karate omukulu gwe baagaliza nga naye alinga eyababuusi owulira ebigambo akimanyi baganda bangabo ndodde nabo naye ye kakati jukira wangamba ine gele jayogere bigambo bye ayogera lugando wengo kubuza abuze abantu baloze nti ali kumulamwa nnyo yalo ya wadebure na ulibe eh dala bya katambi yako naso se kuloza ku ndambe muna abe kumutizi kitiwa yake ba sa abe yita yakambi abe yita kakati nola ba dawade funde kakati batuli domami ono era ngenda kubuli ensonga ejo lwaki yabayise watyo agamba oba nsula mu katebe ka ke yansulamu omanya bedi wanika yakyasinze okuba era mbantu abatayagala mwami mpuga bedi wanika ali ku mwanjo abedi wanika yakyasinze okuba mpuga ekigo kyotalabanganako ebintu byenna Abedi Wanika byavuga mpuga senga mpuga yakola kiri ekyali mu lukiiko lwabwe olw'ekyameeri senga akyali musajja era senga akyali wamaanyi senga tasonga wamulugalo naffe senga tusayidinga naye era senga tumwanga kyakulabirako nti ono yaliyo n'avaayo newaddayo ono ono mukadde waffe mbyobufuzi wamaanyi waffe era senga buli asonga mu mpuga tufafagana naye era senga tugamba muntu naye akola ensobi ekirungi yeenenya kuba fena bamutega akakodyo naye yakamanya
Ochiwe. Erenze senga buli asonga mumpuga kati. Omwambala. Senga tuambalagana. Senga afana ye. Kubanga abasajja abo ebirowoozo byange byonna byali bigamba nti bali straight. Nakakiraba. Nakakiraba bonna bonna nga bwe baali. Bonna bwe baali institution buli omu gy'alimu. Nakakiraba ng'ebigendererwa byabwe. Mulimu batini nnyo bojjamu. Tebagamba nga bikyuka. Beebaza Bobi Wine okujja kuba yalabisa buli kimu. Nga bikyuka kubanga we nawulidde. Eddaaki kozitunuulira mukulu. N'okwogera kw'Oweekitiibwa Katikkiro. Era n'agamba nze yaleeta bampuuga emmengo. Nze ndi mukulu waabwe era bansangayo era nze yabaleeta. N'awa n'obujulizi mbu ssente oba zaali mu mateeka biki nga mpulira waalina engeri gyabakubamu ebiraka. Naye mukwogerako mwabaddemu ekintu ekikulu ennyo. Yabuzizza omwana eyabadde amukyazizza nti pozo olina wakamalambo fumba emyaka emeka. Yamugamba emeka. Asatu. Esatu. Yaga pozo wakagira wano emyaka esatu. Kale wonaaba okuza obusungu anniversary y'emyaka 15 olina okumpita ojja kumpita nga Katikkiro. N'ojjalaba woneejaga. Bw'oneejaga nga nzize Katikkiro atuule wa Katikkiro agenda kulya ki Katikkiro agenda kukola ki kyekitiibwa ekyo kyennyina. Yabadde ategeeza emyaka 12 mu maaso era ajja okuba Katikkiro. Nedda. Katikkiro Dani Muliika ovaakera osigala oli Katikkiro. Yabadde ategeeza nti ajja kuba oyise wali ajja muyita nga Katikkiro wa Buganda. Kati gwe n'okisobamu otya? Kuba yakatwala 12. Kuba Katikkiro. Kati gw'ogamba tumwongereyo 12. Yabadde ajeetuumye yajeewadde. Kuba oli ajja muyita era nga ajja kuyita Katikkiro wa Buganda. Emyaka 12 mu maaso. Oli wanaweereza 15. Mu bufumbo. Mu ekizibu. Speech muziyita kungulu. Nedda. Omanyi lwaki muyita speech kungulu? Mwaye Museveni alina ekigambo kyayogeranga emabegako awo. Ng'agamba nti mu 2026 tebajja kubeera opposition. Abagiyitanga kungulu ne baseka nga bagamba nti 2026 tebajja kubeera opposition nti ye. Abagiyitanga kungulu ne bagamba nti Museveni ajja kuba aguze bye twalonda. Bonna bannabafuzi ajja kuba abakoze ki? Abaguze. Abo baagiyitanga ku ki? Kungulu. Kati waaliwo strong message ennene ennyo abantu gye baabuusanga amaaso. Naye nga bwe ndi mukugu. Era kanjibawe. Kuba nsingo mungi baagibuusa amaaso. Nange nyinza oba omu ku abo. Abaagibuusa amaaso. Kuba kati ogyogere ne ngamba omusajja yali ategeeza ki? Yali ategeeza kugula oba okuggyawo bya bufuzi. Kakati 2026 tewajja kubeera opposition. Mwami Museveni yali ategeeza nti abantu kwaliko eyokungulu. Abantu bano bonna ab'opposition abasalawo embeera yajja kuba abaguze. Era bangi tulabye nga bagenze bamongo batayeebwa bannabbosa baani baani n'abalabe tubadde tulinanga ab'ebitiibwa bonnanabalala okiwulira n'olaba n'abantu abaali badde bayimiridde ku nsonga olumu enyuba abantu nga bagamba nti ate no gavumenti si nnungi ndwadde era omuntu agamba nti mbi oyo teyalabako ku ziri ezaayita. Naye ng'ayogera eyo awulirwa eddoboozi era y'omu ku bantu abawulira eddoboozi oba gamba abatuuse eddoboozi lya Kabaka eno gye tuli. Wamala n'agamba nti ate nze ndi ku bya Buganda ng'atoledde amaze okusayidinga n'omuntu okirabye. Naye ekyali ekikulu ennyo mu message eyo ekyali kisukka abo wonna mukugulira mukola ki? Ensonga yali nti mwami Museveni mu 2026. Genda ku statement ya Kabanda gye yakola ku balomita akaasa mmeeme. Kabanda we Kasambya. Yagamba ati. Yagamba nti Muhoozi yagambye tagenda kubeera ku ballot paper. Mu 2026. So teyagambye tagenda kuba president. Tagenda kubeera nga si ye president 2026.
statement wajulireyo teyagambye tagenda kubera president bila abiri mukaga obula yagambye tagenda kubera ku ballot paper kitegeza hizo fuka president ga yesi wakalulu oyo gundi wa Piero iyo kabanda kabanda kitegeza byayogera talogotana badinge na gambo baya badde message yabadde nga mau kwande mau na iya yogera mau message zino muzibutsa amaso cyari kitegeza nti mubiri abiri mu mukaga okusinza ku muvuyo gwange gwenkola no kulonda kujja kuba tekuliyo era ansa yino enkuru ennyo ansa yali etegeeza nti mubiri abiri mu mukaga ojja kuba tokyasobola kwesalirawo ye yali ansa hidden message eri emabega waki no mwaimu 7 kyali ayogera nti mubiri abiri mu mukaga ojja kuba tokyasobola kwesalirawo gwe omuntu wa bulijjo yabadde aseka Mbira liri mukaga abo position njja kuba tachalibo kitegeza na ujja kuba tochalonda yali agenda kwa parliament kwa sekawe nali eyo kitegere nti bira abiri mu mukaga message ya mu 7 yali etegeza nti ujja kuba tochalina buyinza busonga kugoya gala nti yono yabagenda mu kifo kino bajja kuba bakoseya obusalizi bonga bo kitegeza nebyo kulonda ajja kuba bimaze mwensa amanyi gonanga gaweddewo kye yali ategeeza kati gwe yali asanyuka nti misabe yagamba jabba malawo yagamba jabba malawo ngolinganga nti gwe jasigalanga okyalonda nawe abadde kuba pokopoko w'okulonda nga kwolira bijja kuba biwedde nga tebakyabyetaaga mu Uganda olwangu nti ajja kuba awambye obuyinza bw'abannansi bonna nga tokyaswa kusalawo wadde akantu akamu kakati abaali balaba okumpi tebalowooza nti Museveni nayogera ku ye yennyini gwajjako obuyinza yalowooza mbu alina baabujjako eri babeesige okiwulira andi sebusiru bwanjoka bwe bukola okiwulira kubanga sebusiru bwanjoka bwali mu musajja neyeenyola neyeenyola mpaka we zaamutta naye nga zo zikuba gudiikudde nti naaba muzika nze nga nseka teba olwafa bwe pa Nazone zifa. Shulida. Kari, wakudawa liyeji ku dipi bulo. Kakati dipi bulo. Wewele tampuga, katugambe bisi gadenga webiri. Manyo duwa tuwoge, katugamba factors remaining constant inga wezidi. Alinao, engeri yon naja yinzo kubaza mwomo sayi. Lwa kwati wawuli ya namboze nga yogera ensonga yi. Yagamba bano banangi tuwali nabo. Nga tuina saidi jetu kuwa mayinja. Era mu kibiina gye twatendekerwa gye batuyigiriza naye wabadde akusaidiya eri gye tukasuka amayinja bendekasuka nemukwatirayo nange mubuuzi obadde onnayo ki byatandikira ku bitaano mpola mpola naye kati ndaba olugendo olutambulira ddala nga lugenda mu State House bwoba alaba ekyali mu FDC bano ogenda bawulirako bano ba DP bulooko kabiina akaali kabuzaabuza bwebaawo kaalimu abatuufu abaali batamanyi kigendera kyabamu Eno dipi buloko yeyawula ku dipinga ejabuluzaamu. Mawe yasigaza kiri naye n'akikwata neyakumakuma na bano balumube ne bakiyingiza movement omulundi gumu. Mawe agenda okutunula nga bamulyebudde. Nga nate asobola kuddangu. Yasigaza kiri n'akibaka n'ayingira movement omulundi gumu. N'agira akantu ke bagamba if you can't defeat them, join them. N'akimuguza n'endagaano nga kwezire. Omanyi mawe oyo kumuwa ekifo ekyo alina n'endagaano. Tebateekawo kisiikirize alina n'endagaano ze bakola ne gavumenti noli siranda kakati wale siranda naye yafuna WMP kakati omulalo oyo ng'awedde dipi buloko ne kasigala nga kabinja akalimu abalyako abangi ababuzaabuza era ensonga lwaki okiraba besigye yaliwo basaidinga n'amama mbabazi olwokuba baali bakimanyi nti amama mbabazi waliyo ssente abadde mu kintu oyo alina omugaati era abaalimu ensi abatini ennyo nga Namboze kyovula nze kugamba nti Namboze yali useful idiot mubali abasajja kye baagobanga yensonga lwaki baagambanga nti kano kali mu byaddala ne mukuyingira mu paalamenti ko mukakutula omugongo kakati dakikozirawa mukulu n'ensonga eyali enkulu Namboze we yakuwa sinaaliyo eyaliwo webaabakwata abasatu yali yagisirikira ebbanga bw'oba wagiwulira wategeera ani yali ani bano baali baani kati n'olaba nti eno yali mbuzi egoberera byetamanyi nze bayo Namboze keyayogeraako ku Jinja Road
kati kandekeza okubuuza kati kiro mbuwagwa ni aa kakati kayongera okujjayo omusana waji ozogana iyo musanje yenga na iyo namboze byayugira akati ndo yali yabisirikire baga hey. Na iyo laba yatuluse hey. Nabyogera hey. Kakati bwebo tunulide ebintu binonga ebitambula no tunulira kabinja kaba DP block mpuga abantu abasinga obutamwagala bebano era kira kabali yali abaluma nga abali waggulu buli kibakola bakiyita mukatira mpuga simanyi oba kyasobola okuwangula oba MP mu constituency ye enyendo mukungwe naye waba atakyasobola kibi nnyo naye senga abadde asobola tasobola naye nenya olwekyo ng'asobola okudda ne abateeseza ebyamakulu munnange yalibadde muteesa mulungi naye omululu gwamusingira bano Museveni akoleke yakola kankakubuliro olwaleero bwanagundi Museveni afugire Uganda emyaka ana abakulembeze baggwamu essuubi mukugwamu essuubi buli muntu asalawo akwate kyakwatayo ku Uganda eyawamu kamenyeko ekibajjo kye era mukumenyako ekibajjo kyabwe bampuga bayinza okuba baaliko abalungi basemujju bayinza okuba baaliko abalungi naye baasalawo kati saidinga na musajja kubanga yabalaga mbu yetasoboka naffe bye tukola bino tugana tujja mujjako tujja kukola tutya bo balowooza tebisoboka kubanga ebintu ebiseera ebisinga obungi muyina akagambo kemwogera mu Lungereza musimanyi time will do what kakati ebintu ebisinga obungi biba biseera kati ebiseera bya Museveni nze ndaba Katonda abaze obwakabaka bwe oba obufuzi bwe abukomeza naye nakyemalira waba asinga okugweramu amaanyi wasinga okulowoozesa abantu nti wamaanyi nnyo kubanga guba musota mutemeko omutwe ekiwuduwudu kino kipaapaala nnyo n'okusinga omusota gubeera nga gulina omutwe gwagwo guli mirembe gyagwo kati wogusitemako omutwe ali otemeko ku musota omutwe hanze nakirabako edda nali enakawuka eyo waliwo akakubo kaali katambula okuva mu nnimiro nensanga omusota nga gusala kuva dda nnyina lo lo yange yali yasimba kuva dda nga simala gakangibwa kati wensanga omusota nga gusala nenziruka nensala ebbali bwenti nagusaagwa katandika okusala akakubo kuba nagulaba nempita ebbali bwenti nenziruka nengenda waka nenjayo akakumbi kaali kamuyini muwanvu kati nagenda okujja omanyi omusota gwe bayita temankima sigwe gwe ogwa guliini ogwa guliini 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 yerowishi omunene guliini oluyeroyero olwo nga muwanvu kati gye gwali gusala waliyo ekisiko nga sirabayo akasikosiko omudodo omutoototo nga sigulaba bulungi gye gulaga naye ekitundu kino ekyali kisigadde mu kkubo nali nkiraba nga kikola ki kikyaliwo nga kitambula kumbe omusota bwe gusala gusala ne gugenda bwe guti naye bwe guba gusala ekkubo gusigala ekitundu ekimu nga gukyuka ne gutunula gye guva ne gutunula gye guva naye omusota lenzi yagwo ate terabanga y'abantu erina engeri gyerabamu eraba ebintu ngeringa bwolaba predator bweraba kati najjampola nakakumbi nangu tama kati natama ekitundu kitono ekiwo ekyali kisigadde mu kkubo ng'ekiwanvu kiri eri ekiwanvu kiri eri tema nkima nelifubutuka nelikulumba nilikomawo eno gye libadde liva kati akakumbi nekasuula emirembe zineeyimirira kati awo walowo waliwa mbadde mmanyi kati awo nekwogera akakumbi nekasuula emirembe zineeyimirira naye nalengera omusota mu kucyuka bwe guti nagulaba nga guwalampa ekitooke bwe guti naye nga guyika omusaayi ne gukka nga ntuuse ng'eri kati we gukka nekubira enduulu abantu ne bajja kati bagee otuuka ekitundu kye ntemye ku musota ne batandika okuyigga omusota obuddu bwali butoototo nga olaba paasipalamu naye nga bususeo ku paasipalamu nga ne bagunoonya nga tebagulaba luvannyuma nnyo waliwo omusajja eyagulaba n'agamba guguno naye nga guweddemu amaanyi omusaayi guno guvuddemu omusaayi guvuddemu omungi nga guli awo guweddemu amaanyi ne bagukuba ne bagutta naye empaapaala gye gwapaapaala
Gwakulooze santi gukumaze kuluno. Gwalo santi gumaze kakati nti bana ebisere bisinga obunji. Nache malira. Nga obudde bunatera okugwayo. Asobola okulooze santi wa maanyi nnyo. Era ensonga lwaki nti nache malira bwaba ava ku bukulembeze. Abanga bw'olaba banache malira nga bamugabe nga bagadafi. Abawe batyo nga babashiri. Bashiri. Bakulooze santi bananta gambo ako bananta kuno ako. Naye akamege njovu kaba kati ni kati. Nti kakati bano bamwami mpuga baba gwamwe subi. Ne bagamba Tajja rasoboka. Tebicha soboka. Tayo mzaji agaba agala ko esimba. Anti. Pozi ye abata ye simbeo. Project eno mukujjo ko esimbawo. Bili ebintu bibi ayinzo kole ndagano ne mwami Museveni. Kanje nchankala nyemu mukalulu. Ne nango fubukula bwachi ngo mpaba MP abazi. Ufune ya kabinda kwe nayo gereranga. Na kabina kwe nayo gereranga obo mu. Iki kisoboka yakwi. Dipi buloko ndoza kisinde. Dipi buloko munaye. Ye yakole ekintu kye bayita People Power Front. Ojukira kibinda cho kibaga amanti chaga lufana nyeri nyale kire kye FDC. Dipi buloko ye People Power Front. Okusinzira ku mauli legenda akafuna. Kati kitegeza kuvada basajja bakola nabo. Kakati, dipi buloko yonanga bweti, olwaleero. Abantu babajja mu ddoozi esige. Tebadda muna kubeerayo beefumbe. Balowooza mbu balina omuntu gwebagenda okuwugula. Abantu balaba. Ngenda kubuulira amazima agatakawaza nero. Abantu baava dda ku bya dipi buloko ebyo. Abantu balaba, abantu bagenda n'abantu tebakyali ku bya dipi buloko. Luli abantu basibanga akatambala eno FDC eno DP buloko eno DP abantu bagenda na muntu ali kusaidi yabwe tebakyagenda na kubibiina yensonga lwaki oyinza okulaba n'abantu nga basaidinze n'omuntu wa movement senga abeera ku nsonga yabwe nga nebyabakoleya byebyo ok awo tuvaawo PDD wamuwulidde PDD omumerika waddego manyi nyabe n'aba Eagles naye PDD omumerika waliwo akatambi akabadde katambula nga kalaga Bobi Wine ng'agamba yeegomba okubaako nga PDD ako nno nga bakaleeta nga kivudde kubagamba nti Kenzo naye yayimba Kenzo DD ate ne BET kati of course bwe mubeere nga mwogera n'eri side wabaayo aboogera kati ebintu bya PDD ebyo nagamba nze olumu ebyabayimbi by'abazungu abo mbimanyi kitono naye ng'omuntu omugezi waliwo abantu abamu botasobola kubuusa maaso okusinza mu industry y'abali omusajja oyo yakola record label ndoza 1993 okuva awo abadde w'amaanyi nnyo awangaalidde mu kuyimba kwa America era aleese abayimbi bangi Miaka asatu n'ekintu. Miaka asatu n'ekintu. Legend. Alesa abayimbi bangi. Abadde mu ntalo z'abakaterezi kubanga aidda mu kuyimba abarapa abo. Ng'okujja okuyimba olina okakasa nti olina w'oyimiridde. Ng'olinga katero olina bigangizi bikyo kitegeera. Era ndowooza okiraba ne Rick Ross. Rick Ross. Olaba nti yatuuka n'okufuna erinnya lya kibande yali mu kkomera ng'amaze okusoma fayiro ye. N'abyetuuma n'agamba yenze. Ekirozi naye yagamba yeye. Yeye. Kumbe si yeye. Yeye erinnya lya kibanda kati ng'abantu bonna batali Kirozi nga balowooza ekibanda oli. Yavaayo. Ate nga n'endabika ya appearance efaanani ya ddala obwa kibanda gy'oli abalamu wano oli gwe baali basalidde ogw'okufiira mu kkomera waafulumye n'agambe omusajja oyo yasoma fayiro yange yali akola ku kkomera. Rick Ross yali prison warden. Nasoma fayiro ya kibanda nagamba kati essaawa eno wembayi. Okuyimba abyagala. Tutera okulaba. Nze yakikola nga abinyonyola bulungi kulokuba yali yabi revisinga. Nga ate ali kushuwa nti oli bamusalira gwa kufa talivaayo. Kati abaali awo. Agenze okujja nga tebikyakola kuba olinya alifuna ne sene n'azifuna. N'awumula n'amundowooza. Ne bwakaana ate kati takyasobola kunnyonnyola abantu kubategeeza bulungi nti yeri kirozi omutuufu. Bagayoono. Okitegeera? Kakati
obwegundi bwobutwe bwali nti abayimbi ba America abaddugavu balina gangs ezali zibatunulidde naye omuntu ayogera nga tugenze mu nsi y'okuyimba musically nga tutunudde music yeka music teri muyimbi mu nsi yonna abadde azimba kitone kye mu kuyimba nga teyeegomba kali yandaliweddeko bwoba tunulidde mu nsi y'okuyimba musically mu nsi yonna teri muntu achievements Puff Daddy ziyaina teri muntu atazeegomba era teri muntu mu nsi y'okuyimba atali wadde statement egamba nti njagala kubeera nga PDD luli boogera ku waluli omuyimbi eyali taliiko bino ebigendewaako sikakasa nti Bobi Wine statement eyo yagitadde eggulo nga bamukutte katambika ddanyo kakati edda yali amwegomba olw'ensonga nti yalina achievements ezirabika olowooza yalina record label zimeka branches zimeka mu America Bad Boy Records ngolowooza zikola sente mmeka kati olowooza yalina influence ki ekkirizisa abantu mu zaawaadi yalina gundi ssatu Grammy okiwulira n'ebiraala ebikola ki ebigenderako kati woba otunuulidde ebintu bino nga bwe bitambula njagala tukkirize tugaane nti buli muyimbi eyo statement yali asobola gisuunya nti njagala mbeere wa kabi nga gundi njagala kuba wa kabi nga PDD njagala kuba wa kabi nga Rakeri njagala kuba wa kabi nga Michael Jackson naye bonna tugenze okulaba buli we baba batuuka ku nkomerero yaabwe njagala okuba wa kabi nga Kanye West nga Jay-Z njagala okuba wa kabi nga Jay-Z okiwulira kuba kati ngenda kubuulira muyimbi kyatali agadde kubeera nga Jay-Z kati agwe mubuulire nti nze saagala kubeera nga Jay-Z nze nyimba saagala kuba nga Jay-Z awo mubasiru oba tokote kisoka mubuli ngeri ng'akyalina ekifaananyi ekirungi buli muntu abeera amwegomba ontegera kye nkugamba kino kiri ku bukulembeze oba omuntu eyeegombebwa senga walabako buuza ku baaliwoko Mwai Museveni miaka 10 gyasoko kubera mu Uganda ayi president nga wabayogira osanga buli muntu ajjo ku radio nga kikubya omuntu oli okukyusaamu ku radio nga abadde bawulira president Museveni era n'abazungu ne bamwogerako the hope of new African breed okitegeera ngebya sanction devise na birowooza nako nesaawa eno ogenda owulira kikyukire eno n'ogayiyi bannaye agali amalusu zaafuuka ngeregeze ekiwulira byakyuka kakati bw'oba tunuulidde Bobi Wine yafunza statement eyo abantu bane bajje kwasa kati yali omusajja yeegombebwa nga kyakulabirako mu music lwa njawulo gye tuyina showbiz tulaba abantu bangi twegomba gwe n'ojja ng'ogamba nti njagala kubeera nga kamiliyoni njagala kubeera nga shiba njagala kubeera nga spice nga gw'obonga obugamba nti spice okubeera kyali okuba ne sente okuba naki kuyimba ngera gwe kwolese ngebiri emabega tosobola kubitegeera yala kubanga kyoze ni beki naye ngebiri emabega tosobola kubitegeera otunulya kuyimba okwo kungulu naye nga wabaga bamusajja ajaje sente z'obwo mukazi nga tebitegeerekeka kati aluntu abantu abamufa ababeera abato nga tujja twegomba nnyo embeera eyo otuukirawo n'omanya n'ogamba ebide mabiganga batyabo bannaye okiwulira oyinza ga njagala kubuulira njiri mbere nga pasita gundi ogenda otuuka mu munnaye ng'omaze okugira ng'ebiryo tebyogerekeka n'obuulirakawo ne ku kkubo n'ogegenya n'eddoboozi netuuka eri nga tebyogerekeka ogenda ogaba n'ogaba tonze yali amanyi nti mpeereza katonda ate kati mpeereza muntu ng'etteeka lizze nti olina we tujja kukola nga bwe tuti kakati ono omukadde wa kkanisa katumukuweyo alina kuba we FTC SFC kakati sente zino tujja zibalanga katukweyo ne odita waffe agenda okutubalirira nga oyingiza otya ofulumya otera tutwala tutya ng'ebyakatonda tebiriiwo n'ogamba yiyi tekati bikyuse bitya okiwulira y'ensonga lwaki abantu bagenda mu bintu ebimu ne babeera disappointed waliwo paapa eyalekulira bamuwe muwulidde namuwulira paapa bamuyitanga reisga yali mu Germany naye yali yatwalanako ne mu ssematalo yalekulira we yafuuka paapa n'amanyi obwa paapa kye butegeeza alina erinnya lye bamutuuma ng'alekulidde
Bagamba oba yagwe ddalu. Ah, yali mulamu. Erinnya lye bamutumanga alekulidde. Taddamu kukkirizwa kufuluma Vatican mpaka lwafa. Olw'ebintu bye yalaba. N'ebyama byalaba. Bintu byakubeera mu magye tolekulira. Security gy'aba aliko. Era balina erinnya lye bamutuma lya Lulatini. Taddamu kuddamu kukkirizwa kufuluma Vatican mpaka lwafa. Almost obuwanga asigadde ku bwa papa. Naye ng'ate kuno toyina privileges. Kakati ebisagala bigenda mu bigendi bizibu. Naye kyengeza kukulaga nti ebintu ebimu abantu tubigendamu nga waliwo consequences ezibirimu abantu b'okungulu bye batamanyi. Omanyi omulokole w'aba abuulira omuntu oba omuntu nga obusiraamu ng'abuulira omuti yingira obusiraamu osiraamuke. Okimanyi tayinza tutuuka ng'akugamba nti wona asiraamuka ojja kusiba ekisibo kirambe ennaku 30. Kyonakikubuulira ekyo. Amanyidde okwerira emmere agamba ate ngenda mbiki bino. Okiwulira? Agambira ngenda mbiki bino. Omulokole tayinza kubuulira nti ojja kusiba dry. Naku 40. Okiwulira? Omulokole ayitako ne ku musiraamu. Omulokole ayinza obutalya ddaaku ate n'asiibira. Buli omu ayina engeri gy'abatwalamu eddiini yaabwe. Kakati ebyo tebabikubuulira. Bakubuulirako kirungi. Baga obusiraamu bulungi, omusiraamu ayagala musiraamu munne, omusiraamu akola bw'ati nawe ka nsiraamuke. Omala ogenda mu busiraamu oba akabunyiikiramu ng'agamba nti kisibo kituuse nno mukulu tulina okusiiba, nti ate okusiiba kye kintu eno munnaye tusiiba. Terikulya. Ekiba terikulya. Omwezi guno. Okiwulira? N'otwalako awo. Oba oliawo nga nawe niyeze olumu nsibako ekitundu omalamu obusiraamu emyaka ebiri n'okimanyiira eyajja nga ayina niyeeteredde akitandikirawo taata wali buzibu. Kakati nembeera bwetyo bweri ebiseera ebisinga obungi nti kati Puff Daddy tukkirize nti yali lebo yayina buli kimu nga ky'amaanyi mu kuyimba. Achievement zayina mu kuyimba zaali z'amaanyi. Mubuli muntu yali amwegomba naye tebakozesa ekyokulwanyisa ekyo ne Bobi Wine yafulumiza statement eno eyo yali yaddanga oli akyali oli kati kino kyafuuse tekyali ayinza kufulumya nti senga mbeera ng'ani kubanga Puff Daddy ye true definition of sitaani afaanana atya omanyi abantu balowooza nti wanaaba atambula ajasanga wali sitaani ng'ayitawo nga mubi muzibu ng'atiisa sitaani ajja yakayakananga malayika. Ngenda kubuulira mu nzikiriza y'abagurisi gundi yazaala abaana 12 Katonda Zeus mwe muli bakalibosi abonga mpulira bafirimu yogera kati onkuyera olina engeri gy'onkwatamu n'ontwala saidi eyo jesi tikutegeera bulungi naye juzi wangamba omusajja eyagaana okufa paka kati walaba nimbye mu komenti wabiraba komenti nabiraba bagamba jali bataliyo owaayo bagamba mbwe yakoba yesu ennyondo ne kakati akyali amoga kakati muzikiza y'abagulisi Katonda Zeus yazaala abaana bangi abaana bali 12 mwe muli bakalibosi mwe muli ba aris omumanyi ye katonda w'entalo mwe muli ba apollo apollo mumanyi apollo ye namuwulirako yeki katonda waki oyo simanyi naye nawulira ebyo bifirimu byantambye ebyo byabaabo kakati apollo katonda wa music wa kuyimba mwe muli gwe bayita muse togende ssebo ondwisizaawo wano wamenya ntakubuulira ojja mbitegeera kakati enzikiriza eno gye nkugamba ey'abagulisi ecoordinatinga nnyo ne kukuyimba okw'obwa katonda ku Katonda Zeus gwe bakkiriza nti ye yali ava mu ggulu ow'omu ggulu ecoordinatinga nnyo Katonda Zeus nti malayika eyitibwa Lucifer ye malayika eyali esinga okuyimba mu ggulu malayika eyo
weyayimba ngo kusinza n'okutendereza nga amalobozi n'entongoli n'ebivuga byonna nga bifuutuka mu ddoboozi lyayo okutendereza Katonda bwe yatuuka ne yeegulumiza malayika eyo n'esuulibwa ku nsi Lusifa si ye yafuuka sitaani kati yafuuka sitaani teweewuunya nnyo nga Katonda w'okuyimba oli wa Guliisi Apollo akoordinatinga nnyo ne Lusifa okuyingira ennyo mu bayimbi era tewali bantu bagoberera sitaani nga bayimbi kituufu ebikolwa ebyobwa sitaani mwebisibuka nze byango ba mukuyimba kubanga bayina Katonda waabwe oli eyatandika wekyo kye balimu naye enkola eyali ekola ng'egobera teyayina nkola nnungamu nkugambye Apollo eri mu bwa Guliisi ne Muse mu baana ba Katonda Zeus kubanga Katonda Zeus yali azaala n'abantu b'owulira ba Achilles okiwulira kakati ng'ovudde abaana baali kumi n'abo naye buli omu yalina ekiwayi kye kyakola ku nsi era nti oyo Eris ndiwa Katonda wa ntalo biringa bya wano nti mukasa Katonda w'ennyanja biki biki webiroba bikyusa weba ontegedde kibala omumbaale Katonda wa ennyanja nti niwagamba nti lubowa oyo wa makomera wa mpingu okiwulira tegeeza bintu bino eby'eddiini bi kubanga ti woyogerawo bakatonda neezijo ne bakatonda ba Buganda abaffe bano bamukasa bamusoke baania kakati bwoba tunulidde ebintu ebyo nga bize bitambula kyovola ba sitaani afumbikira nnyo mu bayimbi kubanga akakwate oba olwanyisa ddevo era ojja kutunuulira abayimbi n'ennyimba gye bayimba n'ebivuliwa gye bibeera obitunuulira obirireetingi byonna byansi tebiriimu mwoyo ebiseera ebisinga obungi kwe kukunama kwe butambi kweyambula kwe kuwemula benkudi byowemudde byebikwatayo ali ayimbye Yesu bwe kyatuuka mu Amerika abo nti bakolanga ebikolobero bisekerwako n'okusembayo nti batandikira kutta bantu babavuzikatero ne bakola wakatero okukusa abantu trafiki biki human trafficking bingi kubanga trafficking ebimu ku bintu ebyavunaanibwa omusajja oyo PDD omusango ogumu baba baguyise racketeering conspiracy conspiracy ekitegeeza nti yakozesa erinnya lye ng'omuntu webale nnyo n'amakampuni yakozesa erinnya lye ng'omuntu n'akozesa n'amakampuni ge yali atwala oba gakubira obulango okuddizaamu emisango yakozesa lebo ye n'erinnya lye ng'omuntu n'ettutumu lyayina okuddizaamu emisango ejja naggomola money laundering ngera wano w'obiraba sex trafficking nga webityo webiri nga none yali oba wa Congo yani oyo owirolongombo oba bandi gwe bakwata eyo France naye ng'atwala bandi n'agirekayo ne wana Uganda abantu bagenze nga tugenda kukuba Bungereza kati yega agamba ogende Bungereza nze ninashye Bungereza nakutwalirako nga backup nga biki siwe byakidandala kutwala abantu kusoma so didi ogonako yagukozesa kuyingiza aba Mexico bisere bisinga obungi naye nga nkyuse okujja okuvaayo eyo wano nkulaze saidi ya didi endala kati kanziremu ne kusaidi endala nganze wegamba nti ebyabayimbi abo wadde mbimanyi naye sinnyo naye mbalansinga kusinziira ku bwongo bwange nange kyenaaba wali naddala bali mu Amerika oba bali e Bungereza oba bali mu Europe n'abalala abali wano oba bali mu Asia abategeerenye ebintu bino bajja kunnyamba wano okumpa bulamu ko mu comment section ya kati waliwo ekintu ekirala ate kino kikulu nnyo njagala otunuulira abayimbi bonna abaddugavu ababadde mu bazungu abo oba bannabyamizannyo oba ki obalaba engeri gye bafaamu engeri gye bavuwalamu Kobe wamulaba Kobe Bryant ennyonyi yo yerindegula ne muwalawe oyo y'omu ku bantu abaali mu nsero nga wakabi abaali boogerwako aliya okiwulira naye ennyonyi okiwulira oli omuwulira mu kinaabiro mu myu abadde anaaba abalala Michael Jackson omuwulira mu kinaabiro abadde anaaba n'afuna ekizibu abatabadde bwe batyo genda ku Michael Tyson Michael Jackson
Michael Tyson. Yemula. Omukubi w'ebikonde. Olabengeri gye bamwavuwa zaamu n'okugenda mu kkomera. Era bya mukwano kwane. Choka. Neyagula ennyumba ye ng'agiguze lwa kwagala olw'obuwagizi bwe 50 cent. Ne lebo ze za Tyson nazirekako kuba buli kimu kyaliko lebo ya Tyson. Wamulya naye byamutuukako emabega kaawe yakadda dda engulu. Tabadde bulungi. Bw'ova ogenda wana yalikaawo bankrupt TV. Bw'ova okuba alakeri batuukeko emisango egimuvunaana gya 96 nti we yagiddizaawo wonna baali luddawo. Abakazi be yakwata bagamba be yakwata bakadde nnyo kati. Bakadde balabika bubi. Ekiwulira. Gamba omusajja abane be kwindi dansa mu video obutunula nga malayika. Kye kimuleeta ku bantu ba surviving alakeri abafaanana nga abatu. Kakati genda. Ku Michael Jackson n'ennyimba ze yasembayo okubanga alajana ku soza era agenda okuba ebwongeza nti wagenda okwogera ebyama byonna so yazikuba oyo naye yafa yagamba abadde akabasanya obwana abadde akola so yazikuba naye yayitaawo kaakati bw'oba otunuulidde abazungu bano omuddugavu ng'ayitimuse nkulayiri abamulekerayo akalippo era kaba kajja mukwata ne bakanyo west yabo olaba kanyo west naye abadde akaabe mabega kaabo nebo beraliikirivu Jay-Z na ibagandi. Ba Jay-Z na bobera likirivu. Oprah Winfrey. Oprah Winfrey bale nyo. Oprah na ye ensiyo nekiriza. Oprah bino byetukola bino byasiyo bino. Ye mukazi akyasi zo bikola mu. Bikola. Bagambye wa. Ku bantu batulugunyizo oyo. Na ye bamwagala. Bakulekera ya kalipo abazungu abo na dala abaddugavu. Abali mu nsiza benga bayitimuse. Omanyi? Waliwa akayimba kabana be buddo bakayimba da oba bakayita bano bali bawaka bakagamba nti bano bali bawaka nayo muzungu yabatwala naye wanda birangako obabuliranga nti bawano naagamba nti lwamagaali muvasese Tyson webuwaya ne foreman gwowulira musajja weri kabale Naga nti wenda atuukayo kangezeeko bbeera ga balabe ne wenfaanana baka ka senti nzimba zaalammwe Abamerika abaddugala mukimanye wajje mwabbibwa mukutuleeza enjegere mwewo nnyine iwammwe Afirika abazungu abo sisitimu yaabwe nnungi ogikolera muno ogagawala na wano obeera bulungi n'oba oli mufirika naye bakulekerayo akalippo ekyo njagala abantu bakkiriza abatu abana abatuwuliriza Simanyo bandi mutufu mu ndowooza yange. Naye okusinziira ku bennoonyerezaako ne bendaba. Ndabira ddala ng'abazungu balekerayo abafirika abaddugavu akalippo abakulaakulanye. Era akalippo ako eitha babatta era ngenda kukubuulira. Tolaba eky'okwewuunya. Olaba lisiti ya Kanye West ya PDD nga bamukozesa ebintu ebyo. Munnaye ngenda kukubuulira amazima agatakaawa. Oyinza okulaba PDD nga bagambye nti afiridde mu kkomera. Abazungu abo. Zero farm zizino ezigeno mukwatako emyaka ebiri obesa tojana mala mu komero betano ana agenda ovayo nga ajja kuba nga alakeri nga liko dizebo zazukola naye nga tezikyali mu power zize nga tezikyali mu power zize bagenda kuleka nga ali bankrupt abazungu bakima ebyabwe nga talina wadde ekikumi bajaleka nga ali nkugaye bakwavuwaliza ddala kubanga time zijatuuka nga banaleta gundi ezo zigenda mu zero farms ezimuwolereza eziri ku misango gye gitunulamu okiwulira gavumenti simanye jjako bino ate gavumenti ejjako beesasula byonna nga bigenda nti akomewo ng'ayina okumalawo ebbanga kyenkana kati ku myaka gy'ayina ebbanga lya myaka asatu nga liko ddereebeza zikolera bwereere nga zikola nga zisasulwa naye nga tafunako wadde ekikumi katonda ala alimuwangazza bulamu ki kwe kufa ng'olimwavu kati obulobisanga baana bo talumu n'okugendera ddala emisango nga gigize nnyo era tekikwewuunyisa olwaleero paafu daddy ofiira mu kkomera nga bagamba yeetuze oba otafuluma byama biddako kisoboka ekiwulira nga bagamba yeetuze ng'abazungu bwe bakyogera nze ku lwange ng'omuntu eyo opiniyoni yange nkuwadde sayidi eri naye nenkuwa nekyamu gye bayinza oba nga alimu then waliwo neeno etunula enkaliriza negamba naye abazungu bano waki buli sita omuddugavu amaliriza bubi lwaki ekyo naawe kyebuuze kitunuulire okyebuuze bwomwalokakanewo otyo gane naye bannaye abasajja bano bayinza oba si balungi abasajja bano balungi mu sisitimu yammwe mutayimu webakwetaagira
Never in a time we bakuwe. Yera bakuwa la dictator ba wano kwa Afrika. Bakuwe biyo kuruani sana. Bakuwe mono. Kadi yeto. Choke la time we tu kanga ba ulira bakukoi. Yera ne bakuwa ga obote mu bonda bozokola. Yeto chijeni nzokuba monsonge. Monsonga zadidi. Hosi gade yocha. Simani biwa tegesenze joleta jente matema. Nanti joleta na yena we gwe tulikola ayo nde presa ba ulirego na awe oyogile izimbora. Eh, hey, ate kenzo bine bya wadi. Ne kakati ebya kenza wadi ne bana boy. Abazungu bano nange ne chebuzanga. Ekitufu na chebuzanga mukuru kenzo ba wangula atya. Ngola baba wangudde. Ngola ba competition baji bademo na ba Davido. Competition bazirimu na ba no mwana wa TZ. Diamond. Ani magamba kenza wangu dede nawe nota kiriza. Chokanga wano endongo yabali yetunyumira okusinge ya kenzo. Nyogamba wangu dada. Babitegedde batia. Na ye ekikulu kiri nti. Sijanze kwa mulugunya kuwanguzi wa kenzo ngatibona tuka kutebo. Ninze kesi bajinkwa sa kutebo ngeya bana boy we yatuse. Bana boy yazatia. Akatambi bakatuwadde kao. Akabana boy. Bagamba mu nyumba ya Didio mubasanze mu buta. Oyiro. Basanze mu Johnson Oyo. Johnson baby cream wa lukumi obusuka mu lukumi. Nawo butambye bisenge byonaga bijjudde kama. Naye bimuku byasangiddwa mu byewunyisa. Ke katambika bana boy. Obutambi bwadde bungi mwabadde mwaka bana boy muli mwaka omukodde wa fono we TZ muli mu mwana we South Africa muli baji tobala. Ati na ulide ne Asha Raymond bagenda mukwata. Nkugambye didi chata akole. Bashuhulira. Kuba nyumba ye yali yagamba takirira yekka. Eh. Ate na udene Justin Bieber simanyi biki. Ebintu bya didi. Bashuhulira. Bana ba bali bwa America mutotere wawo tulizoga zizo tuzitegere mu comment section. Kakati. Nabiwulide binja awonga babiyogerako. Na ye nze bwoba otunulide. Woba otunulide obutambi buno. Oja kwesanga abayimbi ba Afrika. Boba bayingiza nnyo mu bintu ebyo. Fo kuwangula wano ffe bakabajja baawo. Kati bw'osanga olinga yanyikira muzogo asooka gukozesa. Era bangi baagi bakozesa. Naddala abo abanoonyeza awadizi e Bulaaya abamu. Fe mukamuza at the cost. Kubanga kati didi mu zawadi ezebbiri abayimbi ze balwanira. Grammy ne BET. Ne BET abadde asalawo kinene. Abadde asalawo kinene. Kwani anajiwangula. Sina kindi nga asobola giwanguza muntu gwakkaanyiza naye. Eiza kubikolwa bye bya Sodomo ne Gomola kubanga bannayi waki nkugamba nti didi is a definition of Satan. Over Satan. Katonda yasanyawo mulembe mulamba. Ogwa Sodomo ne Gomola nga bakola ekikolwa ekyo ekigambibwa nti kyabadde akola. Omulembe ogwo Katonda yatunula mwalimu amakagamu. Agali gateredde. Malaika neetambula direct okujja okunona amakaga agali gateredde era ngenda kubuulira ekyewuunyisa. Okumanya guli omulembe gwali gwayonooneka nnyo bwe yayita mu kibuga Sodoma. Malaika yajja etambula yayita mu kibuga Sodoma ne bagamba bannaaye. Ono nga ye simuli emu. Nga buli amutunuli amulaba simuli emu. Ekibinya ne kigenda nga kimugoberera. Era weyakyama ewa nabbi yali Elisa Eliya yali ani awo weyakyama ewa nabbi oyo ne ba abantu bajjanga basaba nabbi abawe malayika eyo gwe twakutaliza twakweresa naye oli mutu omugenyi gwofunye oli mutu we ye mutu we mukatu wetu kaliyemu munnange ekiwe nabaga abandi muva ku mugenyi wa Katonda. Era malayika eyo bwe yali asimbula okuva mu kibuga ekyo yasimbula ne famire ya nabbi oyo yokka era ne bagamba temukyuka ne mutunula emabega ku kigendo okutuuka ku kibuga kino. Anaatunula emabega kaweddemu nga omanyi abakazi bano baba wakana nnyo mune mukazi wa nabbi yakyuka n'atunula emabega era n'afuukirawo empagi y'omunnyo ya muliro ya munnyo ya munnyo paka kati ekyaliwo yafuukirawo empagi y'omunnyo nambe munkoboza kakati
yagala maji omawe tugende yo Sodom ne Gomora ye bifo byali musiki ebyo Sodom ne Gomora byali muchitundu chebye kakati esawe no bilirwa bilitaki bilirwa kakati kankunyenyole nawo ja kusinzira otegere oba izira yiri yali wo lwensonga katolabanga ekigudde kinene Babuloni kati Babuloni wali Iraq okitegera oh wali Babuloni okay wali kati Iraq kakati misere bisingo Sodom and Gomorrah kakati Sodom and Gomorrah era bonalo njereza nti Katonda weyazikiriza nabikeri awo izira yiri ezita jebata mwa abantu awo era ebivuge bya batu abana abatuuliriza Katonda yabizikiriza na muliro na muliro byaya kabwaso muliro gwava wagulunga gutonya butonya ngankuba omulembo ogwokubiri gwali gwa Nuwa Katonda yaguzikiriza na mazzi temwera likirya Katonda tachada muzikiriza na bintu byakoze saako ngazikiriza ensi ajja waleta eri pia bulichi yakoze saako tachada muchikozesa tachada muzikiriza nsi na mataba tachada muzikiriza nsi na mataba gata abantu ndaku zino fulandizi ata okuba kuzikirira wabera wabawona wo kuzikata okuzikirira Musisi wano azikweke yakuba taki nabulo jire ka wasfira no musambi wo mupiro we we gan katwa tana zikiriza nsi na azikweke ayinza lumu chikolako era tusabe busabe nnyo fa bakiriza tusabe Katonda tazidamu kuzikiriza obusungu bwo tudamu kulinya ujira otuleka omunayi kale wato tubadona ko olwalero Ion the Press tetususe wo wano amawulire munaye lero le mutugamba temubadde munnyo chintu okujjako naye njagala abantu bategeere ekintu ekyo nti Isirayiri Isirayiri ennumba gyerumba ati edda Isirayiri walaba buwookitoki bwe bwayabikira ku buli akagula ataako akonange kankuba akavulu ne ngamba baaba bategeera batya nti bano bwe bagenda okubugwe buli omu ne bamuteeramu ate bategeera bagenda kubukozesa bo bawamba babuwambira mu kkubo nga kampuni emaze okukola bo bategeera basipayinga kampuni nga Hezbollah ekozeseza kampuni bwokitoki babukozesa eno kampuni bo tebaginyega n'abaizibula tebabagamba kati bo ne babuswama nga bamaze okubukola naye basindikanga bambega basipayi baabwe ne balaba bwokitoki bwe bakola ekika kyabwe n'amanda ge busobola okukozesa era garastinga banga ki kati bo ne bakola amanda nga baliwe bakola bwokitoki ng'amanda ge bakola zonna bomu bwe babulukwala ku delivery kakati baliwe bamala obuta butambula okugenda mba Hezbollah mu transit awo Isirayiri n'ebusalako n'ebuwamba n'ekyusa amanda nekyusa amanda nemala nebubadiza nemala nebuza mu package yabo mu bino tambulira nebugenda kati amanda ge yakyusa gonna nga bomu naye nga detonator Isirayiri egisigaza era neba wane time bo neba wa time neba bugaba ngera bo communicating nga bulungi so nga n'amanda aga bomu atera gakola kuba amanda okyo bagakola nga ga mulembe kakati ne babugabira buli omu kati bo ne bagabira ebibuliziganya kati bo bamala okumanya nti busaasaanya okusinziira bwe babulaba ku katracking kaabo wano ne babunyiga bonna ne bubwatuka omulundi gumu buli akayina mu nju kaamukuba kakati gundi wa Iran komanda minisita wa Iran omu ne kamukuba eriiso wa defense nebamugamba ate gwe atali wezibora ate gwe wazze otyo biyingiramu ffe tukuba Hezbollah tubuulire communication yo nabo egirawa Isirayiri yatabuse anyway focus 360 webadonako olwaleero Ion the Press namba emu ndoza tugenda sukka wano nako olwaleero we out.